The Karamoja Mary Goretti Kitutu agamba nti gavumenti esanidde okuvujjirira ebitongole ebitereka n'okukunganya obuwandiike kiyite information collection. Kino akyesigamiza ku bbula ly'obuwandiike eriviiriddeko Uganda okufuna ebizibu ng'ebibamba ebiva ku kusanyawo obutonde bw'ensi. Mu biseera eby'enkuba amataba n'okuyigulukuka kw'ettaka bye bimu ku ebyo ebikaabya bannayuganda akayirigombe olwo nno ne biviirako okusaanyawo obutonde bw'ensi. Mary Goretti Kitutu, minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'ekkaramoja, agamba nti ekireetera Uganda okusumbuyibwa ebibamba entakera kwe kubuusa amaaso okulabula okuweebwa gavumenti. Nabo amazzi tegabalese nga bali bulungi era mumanyi n'ekibuga eky'embaali amazzi gakizingako naye ng'obulabe buva abantu obutawulira abasinda mu nsozi bagenda ne batema ebibira era amazzi agandi badde gakwatibwa n'egy'emiti gabanga gakulukuta era ne galumba abali wansi nabo abasinda mu kimu ntobazi. Kati nja kukubiriza gavumenti eteeka essira mu kuteeka ssente mu bitongole naddala ebikuŋŋaanya information oba mu Luganda kyekiki kugamba ministry nga yalandisi ate ng'oluusi ekozesa ebyuma bikaali magezi ebibeera mu bbanga bye tuyita satellites kugamba information eyo ebeera ya nungi nnyo yakubuli. Minisita wano wasinzidde n'awanjagira gavumenti ku ssemazinga wa Africa naddala eya Uganda okuvujjiriranga ebitongole ebikola okunoonyereza ku bibamba bannayuganda basobole okwetegekera embeera nga bukyali. Kati nkubiriza gavumenti ziteeka amaanyi naddala mu bitongole nga ebya lands, bitongole nga ebya environment nema babeere n'essente nga babeera abasayansi bannasayansi kati baabo tubongedde emisaala naye balina okuweebwa ssente okulaba nti bakola emirimu gyabwe kuba bwe tuba tetulina information eyo. Kati nze nga minisita w'ekaramoja neetaaga information okundaga kiki kyenina okukola nze kenyini singa mbadde ne kompyuta kuba amagezi ngalina n'ebyokukola mbimanyi naye oluusi munange ebitaala biba bikutadda ate todda mabega n'odda mu kukola byaukoledda. Dr. Emmanuel Nkurunziza nga ye ssenkulu w'ekitongole ekya Regional Center for Mapping Resources for Development agamba nti amawanga naddala agali ku mukago ogwa ekipaka gasaanidde okwettanira tekinologiya owa satellite anti ono asobolera ddala okulaga ebifo ebyolekeddwa obulabe olw'okusaanyawo obutonde okumanya ebirime ebinaabala n'ebintu ebirala. Many of you will know how the computer itself has evolved from the big screen that could hardly process one document. Even one image would take ages. But now we have high computing capabilities that you can process so much data, whether it's in images, in no record time. So analysis therefore is easy to do. Chitenda Tony, yakusakidde gulire lino ku Rakei TV amalindirire.